Webale nnyo munnange Evelyn Nakyejwe buterevu ze Beka Resabula tuli lugala wano nako olwaleero era nga ligi eggwanga eya Bungereza eya English Premier League egenda kuba ekomekerezebwa mu butongole onako olwaleero timu eziri mu kuzivuganya timu eziri mu kuvuganya okugiwangula kuliko eya Manchester City era nga wetuogerera essaawa eno eri mu kubeera nga ezannya ne West Ham pia guwumuddemu nga Manchester City ekulembedde goolo ziri bbiri emu atenga timu eyokubiri eri mu kuvuganya yeya Arsenal nga eri mu kubanga ezannya Everton. We tujide kumpewo nga nago ekituli ky'omuzannyo ekisooka kikomekerezeddwa nga ate guli maliri goolo eryemu ku emu. Webigwa bwebiti kitegeeza Manchester City egenda kuba yeddiza ekikopo kino omulundi ogwokuna ogw'omuddiringanwa nga ate Arsenal ababadde bavuganya ennyo okubeera nga bawangula ekikopo kino bagenda kuba baviiriddemu. Awo wetutambudde kumpi mu Uganda yonna oba mu Kampala eno ng'abantu bali ku makubo bonna buli omwali mu kafundo okubeera nga alaba emipiira egy'enjawulo naddala nga liigi eno ekomekerezebwa. Njagala mbeere nga nfuna ku bawagizi ab'enjawulo nga osobola okubeera nga obalaba batubuulire ttiimu ki egenda okubeera nga ewangula ekikopo na ani gwe basuubira mu dakiika 45 gano agasembayo ani gwe basuubira okubeera nga awangula ekikopo. Njagala nsooke n'omusajja ono ayambadde omujoozi ogwa ttiimu ya Arsenal sebo amannya go era ani gwe osuubira agenda okuwangula ekikopo. Amanya gani bamta Kibirige Eric iranga subira timu egene wangu ekikopo Arsenal njina mwe subi mwine dakika 45 zoko kuberanga muwangule ekikopo atenga Man City ekubidwa oberemereddwa okuwangula mpira oze chikenda tukirira nchisubira West Ham njina mwe subi kale oyo ye musajja wa Arsenal tagwayo era aine subi nti bachi agenda kubanga bawangula ekikopo yadde timu ya Manchester City ekulembedde omupiira gwayo sebo amanyago era gwe anu taraka abiganide dalaka ndabo musajja ono ali mu timu ya Manchester City sebo oli wa Man City. Sero wa Man City sebo ate lwaki oyambadde mujozi gwa Manchester City just twambala kunyuma naye ndi musajja wa Arsenal. Ono musajja wa Arsenal ate ayambadde omujozi gwa Manchester City kati olwaleero owagirani era ni gwosubira agenda owangula ekikopo mbampagira Arsenal era ndi nesuubira tugenda kugitwala oba mujozi wagwambadde butaswala ngomanyi Manchester genda wangula ndina mingi Arsenal njirina just nyambala kunyuma kale ono omuwagizi wa Arsenal atayambadde omujozi gwa Manchester City simanyi kye kitegeeza ekyo naye nga bwekityo bwe kiri waliwo omusajja ono sebo amanyago era ni gwosuubira agenda okuwangula ekikopo olwaleero. Nze nsuubira Arsenal genda wangula ekikopo. Lwaki osuubira Arsenal genda wangula ekikopo nga ate buleda kika 45 zokka Manchester City ekulembedde era teri kitasoboka eda kika 45 zisigadde enesinkanapen sebo kale bonna bonna abasajja bakulaga nti baagala Arsenal esobole okubeera nga ewangula ekikopo olwaleero abasajja ba Arsenal bagamba baagala ewangula ekikopo ate Manchester City ekulembedde omupiira olowooza kinaasoboka ekyo? Tewali kitasoboka. Nze ndi muwagizi wa Arsenal. Abasajja aba Arsenal bangi nnyo era buli omu agamba nti Arsenal nako olwaleero egenda kubanga ewangula ekikopo naye tugenda kulinda tulabe edakiika 45 eziddako naye nga wenna bagambye tuli lugala wano twagala tubeere nga tufuna ku bawagizi abalala ate basobole okubeera nga batubuulira sebo yimuka ompe ku ndowooza yo ku mupiira nga bw'ogulaba olwaleero ono alaika asobole okudda okubeera nga akiganye ate waliwo omukyala wuno maama soko gye maama eby'omupiira tabimanyi naye njagala mbeere nga nfuna ku musajja owa Arsenal ali mu mujoozi guno asobole okubeera nga ajja ambuulire sebo soko yimukeko bulungi nnyo amanyago. Nze Kayondo Sadik awa Sadik Food Zirugala. Kale ono ye Kayondo Sadik onako olwaleero ojjidde mu mujoozi gwa Arsenal osuubira muyina mikisa ki 10 muyina mikisa ky'okuwangula ekikopo? Amaanyi gampedde naye at least nga nga 80% 80% kuba 10 kiti amazima tekikyawera tekikyawera kale ono agambye nti tebakyaweza mikisa 10 okubeera nga bawangula ekikopo nenjagala mbeere nga nfuna abantu abalala ab'enjawulo abasobole okubeera nga batubuulira sinalabayo muwagizi wa Manchester City oba muntu agamba nti agenda kubanga awangula sebo njagala gwoba osembayo yes, ate ombuulire amanyago ani gwosuubira agenda owangula ekikopo olwaleero amanya mukasa wena dikasa wena mungona ompia ogulire wano wengwagalira nazo wa Klopp saagala enjovu kali bateka akakima waggulu akakati tutte ekikopo kyaffe akakima bateka waggulu bakayita enjovu katika kobone yobone kakirabe
Kale, ono agambye nti musajja awagira timu ya Liverpool atera ayagala timu ya Manchester City solo kuberange wangula ekikopo. Ebyo byebirowozo byetsodo kuberanga tufuna mu bantu abenjawulo onako olwalero wano erugala wabula mu maulire gafe agesigika tugenda kuba tubatusako byonna timu ki esobodo kuberanga ewangula ekikopo onako olwalero kambadize Ivry Nachejwe mu studios nze Baker Resabula. Kale webale nyo Baker Resabula kututusako abawagizi b'emipiira kye baliko akadde kano naye mama Sadiki wa Arsenal yeye atya nyo nanga kanze mukko ende kale katwe.